It is the final channel B in the know. Ngolo na kuruarelo katusokereku Spicy Diana. Ne omuchalo no Evelyniravo, Evelyniragu. Wamu manager Roja, ne Ray P. Owa Supaka TV. Achali yoku Supaka Ray P. Ray P tatani kukukole vya momo 19. Oma nyonyi, enyonyi wefuka kagari, otegele ati nukole romwezi sichi indu cha makulu nyo. Oizo genda sevo, omwana nasoka kusimba kakadao nga kampuni yote kakuo mwezi. Nugamba ii, murugendo justi okola voti justi nga ofuna kakade. Hei, awa nunga basura we mirimu eba chona. Ye, echibuzo chwa bade wambuza, chiri chimu. Omuchalo ono, nabatera yo story ya Evelyn Ragu. Nga kava, agamba, abamukwati demudwaliro, taina wechi usizo, ayagala ayambibwe. Era story nenjiteka yo na abantu be yakowola nzize nonya General Naroiso General kana aika General General ii ngaga mu muchalo ono government ya muteke nakasero e mujanja be paka lwali wona eyo je yagende bweru jamani taki bagamba ii ogendo otie bweru ngano no bujanja be okalachi webuli sona atamtegera bulungi nsongazi ebyo no bya General Naroiso. Neya muyita na gamba na yeba muyambeko. Ye na gamba enakasero wano. Waliwo akagambo kali akoluzungu akali kanzita bakaita dialysis. Dialysis. Bajanjaba abantu we batyo abensigo ebityo. Kagambo kali kanzita kankwata naivu ako. Katinga agamba. Fitwa agamba omwana oyo tagenda bweru. Wano bujanja biwebuli era mwalaba yali ateredde bandi mujanja bye. Kadaba amukwati devu eru. Tetubitegera omwano yalinga atamanya nti obulwadde buluma. Netugamba yi omuntu ali mu dwaliro atekati obulwadde. Tumuyambe. Spicy Diana ngatuka afune chivuru agende taki. Spicy amanyi manji yafunyene kuba bounce abazungu ka video mukalaba. Munaye Spicy nga agenda ko ewa Evelyn Ragu. Evelyn Ragu eryo weri badwaliro obo jiro sigala awo abantu ne batandiko gamba za nerugo atugamba tyo muchara mulwadde konze nanga katambi nakafuna tyo muchara bamukwatira mudwaliro konze yi webiri era ka video akakolera mudwaliro kati endebe jatudde ko ngasi ya dwaliro ne ngamba tinowa Dreamline Pictures 256 Beba hizo bayamba okuvuunu lebi fana ni. Tu hizo kuwa fene Uganda tumanyide amaruwa aliro wegatu. Ni inge vwelu. Amaruwa aliro kanyo ganja ulo. Zena baga amba siri nyanga kunyonyi. Muso volo kunyinyonyola. Na ya amaruwa aliro nange genda wa mufilimu. Enteweza haiko siwezi tiyo. Negano gende lo kulaba kwari gezira siye neni vichi. Enteweza taziba wezi tiyo. Wano Evelyn Ragu alinga ali ewaka. Wenagwiride ku kiboozi nga bangamba olaba zannero eyo diversion. Diversion. Ninyumba diversion kuchi. Nalimu okutegeera akagambo diversion. Mboyo Evelyn Ragu. Teyagende eyo nti mulwadde. Nti aha lumpe. Mbo Evelyn Ragu yasindikibwa ku mulimu omutongole. Ogw'okufefeta. Akazigo karumbu ye. Wonawe kali mutaki. Kozia, seruganda, wabijie wevyo. Ndiye, mwetemute gira, temu manjima ulire. Evelyn Ragu, yalina kujanja biwa jaman. Mbwe mpulira, mbuna yechi echamu tuwale taki, nga baka maro kulangiri rambu, no. Lumbu ye, yetu agivwa, mulamu ovamufu. Konzi rindako. Taki sijimanyi ngensi, etero kujanja babantu. Yesi z'abazungu. Taki yonsi ya byewunyo, yensi ya Arabu yoke eri mu Europe. Kitegeeza sisi ya kuzanyirako. Naye ngabangamba mutabani wa Evelyn Ragu. Mu bifaananyi byonna talabika. Lwaki? Mbu abako mulimu. Alewa nai. Waliwo nange wemba w'ekiboozi ne ngamba naye oba nagamba ndi mwamagezi. Simanyo oba ndi mwamagezi. Naye nange kyemba nyumiza. Oli ye yakinyumiriza. Mbusebo mutawani wa Evelyn Ragu. Akera 12 kuchigere
kuno nyakazigo kalombu yewe kali konzo wae seruganda wabijewe vyo ndi penge penge ni ngamba ayimukama penge ndi penge penge ye yugira da ndi vuli nilagu tali na mulu wade vumuruma justi divisioni oba bokodyo bwa mbega oba waguru manyi obono ba mbega bayinzo okupangira onti kati wetage wakulongosebwa ate kati bakukubye kutama oluba ate kati ebintu webiti bakuterawo ebintu ntu bye batera kuita extraction point ate kati bakukubye oluba bamazo kukubo oluba kati ate bakubadde mitwale etane ja dola ena ate kati bali bogera ebigambo ebikunyiza ngo linga abadde tabiwulira ibi byonna bibeera mu diversion Diona biwa mumu diversioni gamba ate kati sibitegedde nzera kati mvuddeyo nyimiridde wano wakati siogerereno tugenda okulaba ogambye oyimiridde wakati naye ate gyobadde okubayo nnyo okubayo gamba kubawonya awo nga kabakko kwegamba nga tebitegerekeka kati nembeera eya ivulinirago abantu bagitegedde bwabwe buli omu bagamba omukyala teyatulimba oyo oba yagenda kweberera bulaaya naye okusinziira ku Spice Diana yabaddeyo ettaki kati gano mawulire nga gavudde mu kiboozi Spice Diana yabadde ettaki era n'akyalirako ivulinirago nga bali ne reipi ne manejawe bawe manejaroja nibakyalirako ivulinirago nga muna Uganda oserebu munabwe yafuna obuzibu ali eyo bagenze mu nsi mwali ne bamunoonya ne bamulaba era nebekubisa ebifaananyi era Spice n'ateekayo n'agamba bannaayi gwewe n'alina obuyambi bw'osobola okuwa ivulinirago ennamba ye genda ku Facebook ya Spice page ejja kubaako ennamba ye musobola okumuwa obuyambi mu ngeri yonna era nange ne mbakubiriza nti okudda wano okugamba alabika anoonya lumbuye mutabani wakola bwati wowe eddwaliro tebamukutte amalwaliro g'abazungu wadde sirinnyanga ku nyonyi naye ndowooza omuzungu wakugyako passipooti kiba kiwedde oba tokyasobola kudda wantu wonna teyeetaaga kusiba mpingu nga bino eby'e Uganda si be Uganda webagamba bakukutte odde mu ggwanga engeri gye batesiga nti no buli muntu akozesa ennyonyi oba bikyayita ku booda bakusibako n'empingu ku kitanda ne bakunywerezaawo ne bagamba munaye eddwaliro limuwambye kagube mulambo awo basibawo eggwanika ne bateekako ne kufulu nebino eby'abazungu muzungu asobola okugamba omuntu ono tumwetaaga ne bakwata kifaananyi kyo ne bakisindika ku airport zonna ku booda zonna nga passipooti yo bagirina nga tusobola kufuluma nobeera mu ttaki nobeereyo ozungeeno naye kasita kakutanda nti kaŋŋendeko ku airport oba okitegeera baba bakwata ate nakyali wange yaŋŋamba abazungu abo balina ensiba gye basibamu y'amagezi bakuteeka ka bureesireeti just ku kigere ne bakugamba tosukka disitense eno woba oli bukoto tosukka kamookya tosukka ntinda togenda kisaasi togenda nakawa wootuukiramu eyo distance ka bureesireeti kakuba sauti omupoliisi ategeererawo nti gwe akalina nga kakaabi babeera balina kukwata bukwasi so ivulinirago asobola okuba ali wano mu nnyumba ali bibye naye ng'ekituufu musibe muwambe eddwaliro lyamukutte naye nga limukkiriza ngama genda ogira olya nga emunoonya ssente zaffe naye tosukka kitundu kino n'ekyo nakyo kisoboka so mwendamwenda babadde bambuza divisioni sitoole ki woowe pengepenge lumbuye katukkirize Spice kyeyagambye era tusabire mwannyinaffe ivulinirago essaala tumugambe Katonda akuyamba akususe nabagamba ivulinirago we yatuuka wasaala yokka Katonda yasalawo manyi Katonda akola ebyamagero ate biyitira mu bantu bw'obadde oyinza okubeera awo kati ivulinirago Katonda asobola omukolera ekyamagero n'awona ensigo n'awona omutima n'addawo olwaki
ensi yonne ebadde mwogerako kitegeeza singa amaanyi ga Katonda gakolaawo ne gamuzenguru ajja kuwa testimony nga teri agibuusabuusa. So ekyamaanyi kye tuyinza okwayivulinirago nga nze wano ku da final channel Sara Sara yokka ne ngamba nti Ivulinirago Katonda akuyambe ebintu ebyo. Olaba bannassaansi batuuka ne bagamba transplant tekikyasoboka, gondi tekikyasoboka, ate kati tuzudde omutima kwegamba biba biwanvu biba bisigalidde Katonda ng'obusobozi obwonze bwe nnina kusabira Sara nti Katonda akuteremu obwangu mu bulwadde obwo odde engulu. Osobolera ddala okudda engulu munaye, nze ssenyiga omukambe yankwata nafuna akatengo. Nga buli TV gye nteekako ndaba abaziika bakola kini ngamba Mukama Katonda nyamba nyamba Katonda ndayira nyamba. Kyemamulaba kati mumpulira era okuva olwo nabagamba sijjaako masiki yange kakibe ki era obwoyagala onyumya nange olina okuba ne masiki nze sijjaako masiki sijijjaako olunaku lulamba era nina olugero lwange lwengera okuliraana omuntu nina n'ensiko. Ensiko yeyo ketava musenyiga mukambwe nayo omuntu okulinane omuntu nina n'ensiko kambireyo mu nsiko wendi jengena n'ensijako kaka masiki nengambo wai kanzi sizeko wano ndabo omuntu ajanganzizako masiki yange. Anyway senyiga omukambwe jali mumutwale siriyasi omugalo gugwako lwakutaano kati president ayogera lwa mukaga sawa bbiri ezekiro kati waliwo bakyali bana abadde bambuuza kati tugenda kola ki ku Saturday kumakya paka sawa ngemu tweyetale konzi ha bagenda okuba mu emigo eyakuteeka mugalo wabata nakujjayo tokkirizibwa kuvaayo nawulidde batwongeramu ennaku abiri mu lumu sawa yonna. It is the final channel binde no I'm out.